nga emirimu wabweru w'eggwanga. Kale nosobola okugenda okukolera Dubai, Abu Dhabi ne Qatar. Kakati gwe beetaaga ba cleaners, security guards, office city girls. Okumanya ebisingawo 0704231615 oba ku 0783181352. Management ya Fresh Mind International bwe batyo bakugamba. Kale nno ebyo furniture, Nsambya Furniture Center yebikukoleddeko, basanga wali Nsambya ku luguudo olugenda Egaba. Bayina nno sofa set bazikola, design ez'enjawulo, ebitanda ebigumu ddala. Wardrobes bazikolera so nga tegwayagala okukolera ekiyungu kye kibeere nga kitemagana, bakikola bulungi nnyo. Ekisenge kyo nga kirimu dress mirrors, dining tables bazikola, coffee tables na buli kibaji kyonna kyonna, kyokka nga bakikola ate ku bbeeyi entono ate ey'ekibanyanipola, ate bagikoledde emiti egya wano emigumu ddala. Kale nno Nsambya Furniture Center okkiriza n'okuba nti osasulako mpolampola, otuusa lwomalayo n'otwala ekintu kyo. Kola oda yo kati wa Abdu ku 0752161736. Ogenda wali oba osobola okugenda ku workshop wenyini wali ku luguudo olugenda Egaba, ensonga zonna zijja kuba zikolebwako. Abanakutambuza mu lugendo lwa hijja ne omulayi banafa Bawelly Travels bakolera ku tiketi y'ennyonyi oba hotel okupangisa emmotoka enakusaabaza. Bawelly Travels we bali nnyo era nga bakolera ku lugendo lwo olugenda e Makka ne Madina, ne bakozesa emikolo mu ngeri mu bifo ebyenkizo nga tosizibwa mu hotels ez'omulembe ddala e Makka ne Madina. Kale nojja basanga wali ku Lauderdale Towers e Nakasero, first floor ku 0705555557 Wely Travels bwe batyo bwe bakugamba. Essomero lya primary nga lya mulembe gye bayita Superstar Nasaran Primary School, essomero lya Dina Boarding aliva ku nasa kutoka ku kibiina ekyomusanvu. Superstar somero liri ku wayonjo ddala era nga mwana watu environment yasobozesa omwana okubanga asomera ddala bulungi nnyo, ate omuyizi atandika okusoma endya ye bannungi nnyo, so nga ate enyambala yeiyo yennyini ey'obusiraamu ate nga ya mutindo. Kale abasomesa basomesa eddiini ne theology, kale no abeetaze ojja basanga wali Seeta Mukono, kilomita ziri 16 zokka, Kampala Jinja Highway wo Eseeta. Okumanya ebisingawo ku Superstar Nasaran Primary School 0702 1058 53 oba ku 0752 7385. Superstar Nasaran Primary School bwe batyo bakugamba. 10:07 katonyeze mwira Pal FM kwetuli, nate niyongera okwaniriza program Buuza Imam. Twatuuse dda wano Imam studio mwali, tugenda kubanga tutambula naye naye nga bulijjo tusooka n'akanyumiro kaffe ebitategereka bulungi naddala wano mu ggwanga lyaffe Uganda, mu ddiini, mu kkola n'ebirala. Imam. Bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillah thumma assalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin afdal salawati llahi wasalamihi wabarakatihi alayh. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Twebaza OHTV Allah tabaraka wa ta'ala ashatuwaddo wangazi jalla jalalu. Nja kusoka na kubika Sheikh Ismail Asimuimba abadde mtuzi wa ganga South Africa mukatundu kibaita Val ili wakubata Allah mujurudali wano Sheikh Ismail Asimuimba bwe tugenda eri nga tunaye emisomo ebyokulya byonna bibire yabira in charge ya makage bwe tukwatira ebyokulya adda tulamuka tundi bakaita Val kisaba Allah tabaraka tula musaasire amin omugenzi ate ne famire ye Allah agigumye kubanga ina famire wano neri ate botikako eyokumawanga ebanzibu nnyo kati ne timu ye yonna nga bakola dawa mu kitundu ekyo ekya Val naddala. Yes, tusaba Allah tabaraka wataala basaasire amin ebyonna ebibadde bigenze mu bulamu bwe. Ekirala mu bimu kwe twategeera obubi kubika okubika okubika kusinziira ku buzito bw'omugenzi omugenzi olubuto oluvuddemu olw'emyezi omwenda embika yaalwo kirufanagana musajja ali ku national level embika ya shekhe butatugambe sekasidais embika ye tebamubikanga mu kivuuka wa ku kyalo birimu amadaala ali international era abikibwa international
ali ku national level oba village level oba zone level kana defense bije tukola o wanyumbe omuntu alinzo kabadde manyikidwa nyumba satu awo singi akana ke bakazala na 15 kafa naga ni video mwana abadde bakamuzala ni utombika ku radio olukona kona ku bantu bo abadde onyi omuchala ntadde muzito utombika ku TV ba neighbors ishiba kinene kiba kinene ate kirala tufe tubika balamu batya kati winzo kubanga wa mwali ya afude nga mtono tono ega ntiseka ya kalungi abika brother we kati tuwa abasi nga tunia kujia guru alinyalio ni ingu iti ya mmanya mmanya kati tuwa tubise gumulamu chisegete ila nzi mwimbi neu nyanga kumugenzi Dr. Nasikalisa rahmatulaya ale rahmatulaya nga agano kubika mulinyalie ando yatata ganya banji kubanga level linyalizi towa ugenda tata ganya banji atenga achitono yato mgenzi mutono chima lecho katu kubika kwa kwegendereza mubusilamu ila mkitabu jana is kitabu chogira kubi okufa kunaza kuzinga kusalira nyesongezi bazinyo labu nja bamanyi mu blog maram mdadul ahkam basi wira dala nubude sebo okubika ni wako isi wako kulika adise wira dala nga wali kunsonge mwe ya kubika naam kakati chitandise na chorero alhamdulillah rabba amina kubanga na chochikuru echenkani dao fuyo tujira mfira wakimiyake bilinga nganteka bilang ku CBS kupalo teka kugundi neta okubika kwa radio ne TV katika kankwe chokula bilang seka sudais imamu we maka singa afani wa muzika ngati batugambi iyo kili haram ngawe te ababu zawe sudi si yalaga wanti yafanya tu muzika titsubuka ali ku international level era wa ulukutuka bwati era ba mutekayo internationally national level ye ina mandate yeyo okay kati umuntu ali international mbika yes ye muna ali ku house level oba village level okay. Chichi soboka kubana haka tunuseka suda isi mtu wa muzika hata tugina mieze zatu. Allah. Echu mba mwa mutabu sechitegeza. Kubangu yali azitowa. Azitowa. Naam. Barakallahu fiku njazakumullahu khaira. Imamu, webali nyongu mna agera maso ngotugubila ali ku Facebook, ali ku YouTube. Genda ku Pearl FM Dawa, uja kubanga programu eno jifuna bulungi. Bosa ulo genda ku YouTube, Pearl FM YouTube. Uja kubanga hero jifuna. Terevu wanakotisinda mpumo studio eza Pale FM chikumu msambu katonyeze muenda ekura liyo mtu wabuli jo na ye kaso kimbo lino kuwa baka wanga njaku vila vila chemba desi wabode wabamita kapo haji kapo angambi ni mkulumizi ni mga niti imamu mga ambi mtumi denyo nusa katila yukule diyo mtege desi mtege de ee nangati mwuri mkwano kwe inyo niyo hakubatu wako la bagana nange mbadi ludomula wana yu msanze yu mfriendizi ni wase kasauli yu ni ya kutumide alhamdulillah kari kakati chibuzo cha fajitu juu kusoka na chona kuruwa lilo uliavuza manye baka tadeko sigara bako singa imamu asoma sujudu tirawa muswala ezechi ama chiba chitia sujudu tilawa leruvuna maru okusoma nga wosuma tuwa sujudu wa kotaribe na ugenda wansi na uvuna ma chili musuna mbobosu meteke lirimu walu na akala ini akala gantu wanutuvuna ma okuvuna ma ni hicho chikula musola za aluatu mwiyaka mati chikula mu kwa ugenda tata aganya bosaza tebeja kuhulila wawulila takibira wabati niyo wakuyuta kati takibira angira gawa tuna ginda kuma vivi by the way atingu ugenda utia kusijudu chizivu ugenda tataganya bosa aza katimu swali za kama titujiko zesa bali sujudu chitawa yeja uruberele jaunga tusumamuru watu ni ubutu devutu za wangu suma Qur'an imamba de msula yangi ya chie sichi nomu sujudu chitawa jitogera ko tetogede kuswala ya chinomo wa ya banji okay. Hata tugambi ni obo tudao ngosuma Qur'an sujudu tulawe jia ngosuma mulu watu
aye ate ne kila Qur'an al-Karim yo nga ojeke soleza akama Qur'an al-Karim tebajisoma nga papula za maulire kyo muntu adawa akolebwa ati ntiawe akola ki yasoma Qur'an asoma Qur'an ah nidda basoma mudoboze kwamo kwatula ono kwatula ngojeke swala munda zakama nina atuddo butuzi muddiro lenga asoma ino kwatula Allah ekifo ekyalimu bwe kiba tikifo ebali nga mbeera ezo aveewo nindi bakisoma nga asoma novo ey'omukwano yo Qur'an basoma mu lwatu oteekeddwa okuba ng'osoma ng'oyatula eddoboozi erifuluma kati sijulutulaawa olusoma oluvuna lw'okusoma bwe lutyo terugenda mu swala za kaama lukola mu swala za lwatu hatta olaba ne oluvunama lw'okusoma mu swala eza kaama era lulina ahkamu amateeka agalufuga kubanga oyinza okubanga oli mu swala ya lwatu naye nga ffe b'okulembera abamu mubamu batamanyi Qur'an tebajja kutegeera kikyoliko kibula alina okuba takbira 20 ba takbira eya oluvunama lw'okusoma era kuba yanjawulo oluzuukusa bano nti wano waliwo ekikulu ekitali kya bulijjo jjukira nti imamu bw'aba atusaaza alina okubanga yurai ahwali almusallin afa kumpeleza abasaaze mulimu abatamanyi Qur'an abasaaze mabega mulimu abatamanyi Qur'an mulimu n'abamanyi ate ino tugatta era kyobola tuyinza kuitokizibwa kuyimirira ku sujudu tilawa ati n'ogenda ku mavivi nti ogirese eri sunna kati gwa sujudu wakotareb n'ogamba nti gwe olese sujudu tilawa n'ogenda ku mavivi kubanga ate abalimu abamanyi Qur'an bona okuba takbira bagenda kusujudu kubanga bagenda kusujudu bagenda kuruko bagenda kusujudu buterevu kubanga wali sujudu tirawa ate woyimiridde era kyola abaana bamala okukwata Qur'an al-Karim balina okuddamu ne basoma fiqhu sala bwobanga osazeewo okuleka sujudu tirawa nti ogenda givunama aye togiyimirirako eyongerayo aya 2:3 abalimu mu swala yabamanyi Qur'an bajja kitegeera nti yagirese twali mutalawi yalimu omwana asoma suratu najimi manye esemba na sujudu tilawa ye bwe yamala n'agenda ku mavivi talawuya abalala ne bakkirira kubanga bakimanyi nti awali sujudu tilawa kati ate batamanyi bo Qur'an bali okke nakyo kubanga batambula bagenda bugenzi mu mavivi kati olina okula okutunuulira ahwal almusallin embeera z'abasaaze bo bonna n'omanya nti abalina Qur'an abagimanyi nja kubagasa n'abatamanyi nabo mbajjukize nam okay. 17 katonyeze muna Pearl FM program Buuza Imam ekibuuzo ekirala kigamba ekibuuzo byabadde wa Dr. Umar ebyo Dr. Umar omusomesa wa Makerere University okay. Nam barakallahu fikum sebe Dr. kubanga ogenda maaso nga tukubirira era agamba nti no kikkirizibwa okwejjanjaba ne surati al-fatiha naddamu kikkirizibwa okwejjanjaba ne surati al-fatiha kikkirizibwa okwejjanjaba ne surati al-fatiha ng'obujulizi bwe ate nno emirundi na mingi obujulizi buli mu bifo bingi okwejjanjaba n'okujjanjaba okujjanjaba n'okwejjanjaba igwe kenyini nga wejjanjaba nayo obujulizi bwebuli n'okujjanjaba n'abalala obujulizi bwebuli kati basahaba batunyumiza mu aljawabu alkafi liman saala an dawau ashafi kirinnya lya kitabo okwanukula okumala kwoyo avuza eddagala erijjanjaba Ibn Qayyim al-Jawzi aljawabu alkafi okwanukula oba ansa emala liman saala an dawau ashafi kwoyo avuza eddagala eriwonya lyerinnya lya kitabo naye mulimu kisa nga basahaba ridwanullahi ajmain lumu bali batambula mu ddungu ne babula eddungu teryabanga lyangu olabana kati wabawo enguudo ne tubula naye eddungu kintu kiggule tewali luguudo direction gy'okwata gy'okwata yinza n'okumaliza ngoziza gye wavudde kati ne babula naye bali mu winter season mu kubula kwabwe ne bagguka ku kaalo naye nga buzibye yagamba nti alhamdulillah kasatu finyo tunaasula enkya tutandikirawo okubala bannakyalo babagoba bannakyalo
tetubamanyi endabika yammwe tujyekengedde muyinza kuba muli batemu muyinza kuba muli babbi ffe situmujja kusula wano mutuviire ne babeegayirira baagaana kati bamaliriza ne bagaana nti kale mutuyambe mutuwe ku muliro olituuka eyo mukubo tukume kubanga obudde bunyogoga tufune ekyoto tubugumemu nedda tewali muliro byonna ne babibamma ne bafuluma akatawuni fabaatu qariba minhum naye baasula kumpi n'akatawuni ne batetenkanya ne bakuma omuliro ekyoto era nga bano abali mu katawuni babalengera nti abasajja betwaganya osula wano baabali eri baagumbye awo faludiga sayidu hatha alqaum boosi w'ekitundu ekyo yali akifuga meeya waabwe ekiro yabojjebwa ekintu eky'omutawaana abasawo bonna abali katundu ako ne babamalayo ne balemwa kale baga tukoze tutya omusajja akankana okukamula obukamazi ne bagamba nti abasajja bali betwagobye muyinza okuba mulimu amanyi okujjanjaba jjukira nti olwoba nga mulina abantu bangi obaamu n'abantu ab'enjawulo ono muzimbi ono musawo ono musinamaje ono makanika baamu n'abantu baabwe kale ne bajja ne babagamba nti abange omukama waffe yabojjeddwa eddagala lyonna basawo bebalemeddwa mumwe mulimu amanyi okujjanjaba kati amiru safari n'ayitayo omuvubuka omu n'amuwerekera ne baddayo mu katawuni n'amusomera alfatiha emirundi musanvu yali akankana ng'abimba ejjovu buli mulundi ogwaggwako sipiidi ng'egenda ekendera kwakankanira gyagenda okugwako omusanvu ng'atudde n'asanyuka nnyo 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 n'alagira faamu ye ey'embuzi bagyabuluzeemu wakati basalire wakati babe ono endala zisigaze kati ate basahaba bo ne beeralikirira embuzi ze bawadde ate ate zizo kuba ziri haramu tumala kutuuka madiina tubuuze nabbi sallallahu alaihi wasallam kati eyo hadithi eraga nti okujjanjaba bisasulat alfatiha kikkirizibwa ate ekyewunyisa muyo mpaka natali musiraamu kubanga oyo gwe bajjanjaba teyali ate abakuba musiraamu yandibagobye ku kitundu kye yalibaniriza basahaba bwe batuuka e madiina amiru n'agenda n'annyonnyola sallallahu alaihi wasallam byalabye mu safaari nabbi yamubuuza ebigambo bibiri byokka wama adiraaka annaha ruqya wategeera otya nti swata alfatiha bujjanjabi ddagala ekyo wakimanya ddi amakulu kye bakoze kyadde ekituufu kati embuzi ze weeraliikirira gwe mba mugabanye newafikkawo nange mumpaako nendyako kukanyama kikkiriza amakulu nazo ntuufu kati hadithi erimu ebyokuyiga nfofoolo toli oba akuyisiza bubi nawe tomuyisa bubi baabagana okusula yandibaddaga nti naffe mwatugobye kamufe mugeri mwerabirire naye ffe tulina solution naye teyakikola ne babama n'omuliro weewuunye jasi kaliro bakumeko betetenkanya bokka ne bakafuna kati alfatiha ekisookera ddala ddagala ekyokubiri basahaba baafunanga hadithi weeri nga bafuna ewakuluma oba ku lubuto oba mu mugongo oba ku mutwe okwatawo n'osoma alfatiha emirundi musanvu biidhinihi tabaraka wa taala wawona naye bali abasajja betwogerako balina yaqiini abasajja betwogerako balina yaqiini oyo akola ekyo bwe kityo sibi bano banda banankani n'abeera ku bifaananyi by'obuseegu abanga basajja era nga basajja olaba muntu wa allah naye bino byokumala okulaba empapula enseegu bw'ate akwate ku muntu asoma alifaati ewamuluma bali babanga basajja nga kyakula yenyini akkiriza nti biidhi nira kigenda mumugasa ate faga nti nawulira bagamba kangezeeko ndabe n'akwatawo n'asoma agezesa bugezesa bali yabanga akakasa nti kino kigenda kukola biidhinihi tabaraka wa taala yakituyigiriza ye nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam kati alfatiha eruqya bujjanjabi biidhinihi tabaraka wa taala imamu nagenzeko ebadi nasanzeyo omuti nti fu byakujjanjaba omusajja natunyonnyola naga nti omuti guno wagenze badiri wetwalanira badiri olutwala lwebadiri natuuseewo eyaddeyo omulaye kubanga muhijja tebatera kgenda kakati etutuuka ebadiri nabbi weyasabira edduwa nga olutalo luganye ataddeko muzikiri kale mupya naye nga waliwo emiti
obutititi si miti jiri yao obutititi obo mudungu tejiba jina mbeja fe natu gamba tinabi basuhaba bafu na ibisabu gwa na yu mtiguno kwa gamba nabi guya janja bisanga bachi abapiganaje abavuderi apunye ebisago na bishina bishi na ye okufuna etondo lyako aganti akachupoka konembekire myezi 3 kwa kiasiga ye yamenya masanda aganti ina biguno kuyaguya janja bisa kakati obujanja byobundi opana opaka sina na shi kitegera bulungi esoka ngenda kati myaka 9 5 kandi dogende badiri Shoko vinjalo sigile wa na Uganda chifananyi okuva e Madina tuke badiri gumukulaba okukola byo kilomita zinga meka zinaze ezabali kubanga wanone ne chivuga cho kuve Kampala oyise masaka kubanga ye masaka kuva kilomita 16 mumunana iyo checho kilomita 16 obadde yo obadde yo mashallah kakati na ye obanga atambude kilomita 3 che kirunji anti ngudo engudo So, ekifaananyi kye nasinze okwewunya kiri kimu nti nabbi we yasinzira okusaba edduwa nga otala oluganya n'emabega we wali olusozi jabali malaika tewafaanagana na bitundu biriraanyeewo olusozi luli simanyi Allah we yalutonda naye batulaga lwanjawulo malaika we zakka tuve musiira nebitegeddeyo Oyala kumisi masima we nagenda awo. Eh wanyumide nnyo wakazi. Ya kutayo kuuza kibuzo na kibi. Kale. We tunafuna kale tujja kugenda awo. Inshallah. Onagamba tino bwe mbanja gala okufana na konga gwe imamu. Nkola antia. Ah tuwali kufana na manu afani ba masheikh abena elmu. Eh afani ba masheikh abena elmu baba yegomba. Ngaita mukuba anti biithinihi tabaraku wa taala wanyo Qur'ani bisera fina bitu sabar Allah tuwe bulikana kwa chitone nye juzu bidi bulikana ku ulambubu na tusala chituwe ya Rabbi amin kuata Qur'an al-Karim at least kale chitone nye juzu nga 15 mwiyo chitone nye at least kuata ilmu ya hadith kuata ya hadith ngini 12 kale bibini hitabaku wanji alikuwa tuye disi nkumi bili ntono hadithi nkumi bili ii hadithi nkumi bili mkutade kumabali kundize nyo bama sheikh bama ilmu bofu nyo mkisango sulo basu makola hivu ya chisinga ubachi ganyi ntambi zawe bama sheikh echelele mpisa butaka kanya bantu tofuma bantu toisa mbantu maso bubango limu kwa suwa mizindaro na yosumisa kukubasira mwe wale okulumba okulumba bawali mbano babayi nensu genda kuye kenyini mugambe bithi ni hitabara kwa talubu kakamu atawabo obayetu waze lil ambiyai wa salihin bitendu yaba nabi nabarongofu wal kiburu li shaitani wal fasiqin ate okwekuza n'okwerabawo n'okulowooza nti oli wa kitalo gwo basinga eneeyisa ya sheitaani n'abononefu tujewale okulowooza nti oli wa kitalo nnyo kati sigambikako eneeyisa ya ibilis sheitaan walfasiqin n'abononefu so si bitendo byabakkiriza si bitendo byabannaddiini si bitendo byabakkiriza si bitendo byabannayirimu n'ekirala okendeeza okwebaka obudde obwongerera ibulale n'okwetumanga buli kanaku okubaku kyoyongera ku elimu amakulu okusoma kathiratul mutaala which is enyo okusoma ebitabo ebya elimu kikumi mu musanvu katanyizibira pal fm 25 zizibula yokola saawa ku emu ezakawungeezi programu buuza imamu onagamenti nze bosa jamiru ndi ku dipo wali ekibuli mbuuza Sheikh, nzikirizibwa okuwa sente omuwala gwenjogereza. Omwami waba ino omukyala gwayogereza gwasubira okuwoowa akubirizibwa omuwayo obulabo. Obulabo obwo bulungi busiramu bukkiriza. Buli halali. Era busobola n'okuva sayidi zonna si sayidi emu. N'omukyala asobola okuwaayo
umwami akalaba mwogereza okay ebukirizibwa ne wakuba singa jukira ntino program yokwogereza uba mu tryinga mulabe okinavamu then mu progressing kukuwowa singa tebiyitamu to claiminga singa omukyala omugulire simu ngomwogereza nebitayitamu hijabu nenzi weleza shogante ebizigo ibintu yange bikomyeo abapotea ate kibayite ekirabo okimanyi yate okibanja kibayite ekirabo okimanyi amateeka gaakyo bucha butya kumacha nti yahaya nti kyeyina kugambye esimu gye yakuwanga ekirabo gimuweereza gize ekiba kirabo ate kibali kyali kirabo oba ali wanja zika oba ali wampango terekere akalimu awo akalala mulimu obuntu bubiri oba okwegendereza ku baana b'obuwala obaana b'obuwala abamu akimanya nti yahaya sina gye ndaga naye naye olwokuba alina kukasente bwenna amugambirawo ajja kukayimiriza asoke mukumirano mu bitaala n'ateekamu oluseke ekyo kiri haram era kifunamu omusango nga niya bwaito bwegisomo bangi nnyo abo bangi ayinza okuba na basatu nno nga bonna bamwogereza naye ng'akakasa mu mutima gwe tekuliko n'omu gwa nti jamiru yesi watali mulayini ali mulayini yegundi bano bonna nabalekawo lwakasente kebakolaki kebampa kubanga webaga tebajja kuddayo kampa ne bamaama ne beegatta ku baana baabwe anti yawoza kimu nze nazaala omulungi gwe somba sente tulye Allah ya ayo wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili Allah agana okulya sente zaffe wakati waffe mu bantu bannaffe mu bukyamu we kenyini okimanyi nti omusajja tagenda kutogenda mufumbirwa era abantu we batyo abamu bafuna shock anti ku weekend abaali mu ddalasa nga bamukubira essimu tigenda ku Facebook olabe whatsapp yo okebera nti gwatugana nti kwogenda omuntu nti baabo bali mubagooba mulaba muntu mu ddalasa kwekyanga yekyanze kyanze sente zange namugulira kino namugulira kiri taddemu nnyo kiri haramu omwana omuwala okuumira abantu abo mu bitaala so ng'ate tukkiriza ebirabo bino bibeerewo nga mwogerezeganya tewali buzibu tewali buzibu naye baba mu bagitwala nga advantage ne bakuulirako abantu ekyokubiri omwana omuwala so ogamba omwami nti naye sina gye ngenda kulaga naawe ye omwami n'alowooza nti anti basuka kugaana akweka njagadde okwogerako nakaako okubiri kubanga abamu kituufu abakyala naddala abafumbi abalungi tasobola kukkiririzaawo nakusooka kusimba akaggo neweetoloola neweetoloola bwe kiba nga bwekityo bwe kibadde era nakyakyogera nti nze mpa bino naye sinakukkiriza ono abeere nga akimanyi nti yo nteekayo naye tanaba kukkiriza سوسي الحمد لله ما شاء الله بارك الله فيك ما شاء الله الله يكثر من بركه ايه نيا بيبي كريزيوا اوكي ارا نلقى الشيخ ابن اغامبا انت ولوسي بسيره بمكتيف ابامي تتلا كلا بك بلونجي kati omuntu okujja mu kifaananyi kyo kati waki lwakuba mutima gwe mugabi ne fesi terumikako kangende naye kubanga alina omutima omuki omulungi omulungi agaba agaba awo at least oyitira awo nagenda n'ekyo nam kyeyanze teyanze gebaamu kikumi musanvu katonyezemeta pal fm kino kivudde wa Sebagala Shafik agamba nimamu bw'obeera n'omukyala nga yesi musiraamu naye nga bakadde be nga ye musiraamu naye nga bakadde be si basiraamu naye nga wagendayo ne bamukuwa mu bulungi sinnamuwoowa eziramikale kiramulwa kitya yeramudde ate yeramudde atya akeyita namuwoowa bali mu bikolwa bikyamu bali mu bikolwa bikyamu era awo waliwo kumpi 70% wano waffe Uganda bagwa mwaka akalayini era omwana omuwala agamba mu mateeka g'obusiraamu tebannatuwowa naye daddy amumanyi kubanga yajja ne mu kuziika twalinawo n'embaga yaliwo ne batula ne daddy ku mmeeza ne balya bonna banyabo ne basebo okwo si kwe kuwoowa okwo si kwe kuwoowa era tebirina kakwati na kuwoowa amateeka g'okuwoowa malambiike bulungi gamanyikiddwa ebyokwoza mbuwe emikolo gyonna egibeera ekajja era bamumanyi si kyekyo
okunere kuliko kuwanakamu kati omwami agambye alamulwa atya alamulwa nti alimbikola bya butambuze obuseegu n'obukaba mpaka ng'aboyo omukyalo oyo naye mu kalayini ako abaana ab'obuwala ebasinga okuzannya obubi kalayini ako batya bwe batimu ya mpira bwe bagikubya okkiriza otya okgenda n'omwami mu bedroom nga tebannababoowa oba weesula katale ekyokufuna omusango ekyokulya oba osula katalekko ate katale wakati unaki ansiimi ate tayimu bwetukeyokuwa abaana bibalala ayo basinga abo basula obasuule kati mpuwaki aba takyalamu kyekyo tekyalina kyawo gwe mugenyi ntya nti ogenyi nti onjagala nti nze sikubira ttiimu mupiira nga tunakusayininga mubagyokama bange ntiaale kusayininga contract tugende mba managers sirinya ku mupiira mu kisaawe naye kakati okuba emimaaki ayinza osanga akakubira liigi oba mu ebikopo bina bisatu wallahi kyokka agamba mbu omuyanjala tugende omwami ampoowe naye kenyini takyalina muraalo awo wabiki ebyo era wabaawa kuwa wafunayo mu muto kati gwe muganirawo right from the beginning naye nsina gye ndaga tusaba llah tusaasire yarabbi amiina okay edakiika 1 namala ziwulayokola saawa ziri emu onoabuuza yeno kintu agamba wekasanga tewali mbuuza tahiyatul masjid era mulwetya mu kusaalira mu kyereerezi oba waggulu wa keedi nga si muzikiti tahiyatul masjid kitegeeza mu luganda ekiramuso ky'omuzikiti tesaalibwa okugyako mu muzikiti bwe tuba tusaalidde mu kyereerezi ng'ekisaawe oba hoolo oba ekifuna ekyo balundi bajja bagikyusa nefuuka masijiri tahiyatul masijiri tegenda waawo tahiyatul masijiri esaalibwa mu bifo nga mizikiti guyinza okuba nga gwazimbwa nga muzikiti oba nga gwafuulirwa omuzikiti naye misalayaati ebifo ebibataddewo katenti katunotunaawo tusaalirawo nga si masijiri tembeeramu tahiyatul masijiri naye mulamu eswali za sunna endala biidhinihi tabaraka wa taala alright kikumi musanvu katonyezi na pale fm kwetuli nze mbuuza kiva ku ki buli lwamala okusaala eswala mu kaseera ak'okukola dhikaali okolayo bbiri olwomusatu otulone tukutwalira ku musaala woba otudde nako kabonerwa ka shaitwani oba tekirina kizibu sikatwetekangako nnyo ekigambo ekyo ekya nti kirekanina amajinni kirekaniko shaitaani nga gwe wejajingiraawo olwokuba bina byolabye bwebanga bwoba omaze esala okusoma dhikaali otulo tujja zisome ngaotambulatambula zisome ngaotambulatambula kati tulebe onosumagira ngaotambula twalinanga sheikh suleiman jagwe rahmatullahi alayhi rahmatan wasa nga tuli ekakiri eyo mu bilal nga ayinza okujja nga alina kusoma ejuze nga ssatu kubanga yali hafidh alquran alkarim era yomu kubasomesa banga ba quran alkarim yasomesa baqara ne ali imran naye nga otulobe tumutawaanya nga afuluma mu masijidi nga yetolola mu masijidi yonna ate masijidi nene eyomu ku bilaali masijidi baali bagenzi bagimanyi nene eddala si yakusaaga naye nga gyeyetoolola era ogena okulaba nga olubimbi lweyewadde alumazeeko kubanga yali azeeyuse yali azeeyuse nga bwatuula wamu tayinza kuweza ddakiika ziwera asatu nga tannatema bisiki kati nga yeetooloola allah musaasire omusajja yalina fiqihi yalina fiqihi oyo gwolaba rahmatullahi alayhi rahmatan waasa allah musaasire ebyamusibakati n'ekirala الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض آية موسى آل عمران إرينج غواكو الله لغا غا سوتا إرينج كيريزا أبا تندريزا أمو تندريزا أبا يميري دي أبا تود دي أبا يباسي أما كل شيء كيزو أكسما ذكاري ممبرا زنة كاتي جيبو بانغا أتود دورون تكتاوانيا olubimbi lyo nga tonnalumaliriza naye lubanaye jana si yakusaaga yimuka otambule naye nga package ya dhikaali osobodde ogimalayo wallahu alam
Alright, chikumu sana mkarunza wa pale FM, ngeda kufuna yawa kubi wabili, buza ya mwenga vita wano kusimu zile msambu tanu mwenda, emu noti msambu, mwenda noti noti rwalero, msambuli, awajite mbu wangu, obuza chibuzo, toga ton neba za toko la otia. Naam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salamu wa barakatuh. Awezi chibwa amanya, yenze kasari jafari. Abanya yenze kasari jafari. Nza soso kujitamwa bebitibwa. Ekibuzo. Ekibuzo. Lwaki Allah tugamba wali mu sura tutini. Allah tuganti yasse ekifaananyi ky'omuntu. Ega omuntu okwera mu kifaananyi kisembe okubeera ekirungi. Oluvannyuma mukakkanya n'amuteekera dda mu kifaananyi kya wansi kyekiriwa era lwaki aba mukakkanya. Yenze kasari jafari bannange nsiimye. Tweyanziza. Okay. Zero musanvu tano mwenda, emunoti musanvu, mwenda noti noti. Ko woyita. Okay. Mkubi omu yeka, ndechika zafe. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Amani ya Mpeza Muhammad. Mpeza Muhammad, mhm. Nzeri msajja msalamu omujasi. Aha. Ndiki zogera musika dingene Somalia bali mu bali abasalamu batwale okulwana mu Iraq kikirizibwa. Okay. All right. Chikumi mu msambu kanyeze ngenda pale FM. Okay. Ibuzo bibulite. Eh sebo. وتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين الله تبارك وتعالى يتندو من آدم مجفنا نشيرونج أعطينا تينا ويرابيدا وبا ويكوبا وبا ويتافو نو ويتافو تابلينا amakuru mwa baby ola baby wa fan na skin na chi nga ibigalu ya baby olio bidabyeko nyo najanga akula na yibo agenda akulira ddala bitani ko kononeka nga yitaga te bizigo okubira bisobulungi kati asfala safilin bibukade e twita mu stage nya yo buto no guvubuka no bukulu no bukade kati y'obukulu n'obukadde zombiri ezo zitera okusemberegana tebatera kulabika bulungi nga abato abato n'olususu lukalukalu baluto nnyo bolulaba bingi ebikyuka ennyingo zitandika okunafuwa ekyewuunyisa ebiyunga ebyali ebyamaanyi nebinafuwa ate ebyali ebinafu nebikaluba ate kiruwa ate kakano ngongongo tegukaluba gwali gugonda luli kati gukaluba bukalubi tesobola kweweta ate joint sizali za manyi zinafua. Yoyo Allah tabaraka wa taala. Okay. Kati asfala safi. Lwaki kwanga bwatu yatondo bulamu. Obutonde bwatu yabutonde Allah. Ugendo okula. Wa man nu'amiruhu nunaqisu fil khalq. Kastanku we banga no wangala kinene walo bien kuendeza ku butonde. Amaso kana kati ndaba yambala galubindi. Tulina lisi zambala. Nunaqisu fil ark kendeza. Mu butonde. Abamu kakana manyu mulimu sementi yeah. Abala mazungu genyini gali baga kudemba tademu ebyuma nebila labinji bigenda bichukamu abala baga katibiwa kila kumpeke Allah omuto yita gempeke ukwebaka wawa wadu na teka kwa utesi shire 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 abuzo gine sumari okulwana na Iraka wadaga yimu omjasi na yeo shikirizo gine okulwana sumari ya na Iraka na simani chile kisaba mashekh oba ajatu wa mwaka de okay. Kula ku research inshallah kale wanji hello salamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salamu wa rahmatullah bakatu salamu alaykum nalubega ndaka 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 omuntu singa aba agenze kwa nga agenze wa okay. Kali
nole vika vijoku mzikirako chetu kubiriza muntu yenna kugenda wa shekhi kumusomera dua olensonga nti osiamu utukubiza buli umu yesumere wa Allah wetabara kwa taa sibi manji simanji luwarabu mwini wa maseka tewali wetavu wa kumanya luwarabu mkusaba Allah enimi zona le yazikola zitegera bulungi nechilala obono yetegeza bama shekh abaga nti basumi wa dua hata wano wakabiga nga sibatufu bofere na bukusa ekirala Allah wetabara kwa taa akulaba bulungi tali nga gunabu nga bufana jangu msabe tali nga bakulembeze ba dunia eno nti olina kuyita mu balala ate tene mbali ne bali kugenda direct direct mpozi akalimu awo obusiramu tebukugaana kulaba muna kusingako obunyikivu mu dini n'omugamba kwe kudduwa obwo olumu mu buwangaazi bwa emyaka enkaaga ukirizibwa sitene na kuba sheikh ayinza okubanga muno mukola naye ku mulimu n'omulaba nga ye munyikivu mu ku dini okusingako osobola omugamba nti munange oyo muse kulayiri nsabira akwa lwe binkutte ekyo kikirizibwa niyo okugufuula omugano nti oyo sheikh weddwa wa famire yaffe era watalabika kutu bitambula bulungi ekyo kiri haramu era tekikkirizibwa era bwobuzi ate oli okumena nagamba nze musomi waddu wa kayingo nsangibwa wano mayiro mu lubiji yabanga manya mufere oba kubaayo musomi waddu wa kayingo yandisoze kuba nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam oba abubakari oba umaru abo bo balina mazambi kiki bote baasomanga baasomeranga abantu balala ndiyete obujulizi bali bali baasomesewa eddiini nga bamanyi okusaba bamumanyi so si kunoonya kusabira kijja kityo okubanga ayanukula eddwa omumanyi ate noonya azisaba tulaba nti bawetunda bweka azanukula omumanyi ekikubonyabonya ono nyono azikusabireyo kyekiki nga ye olugi luggule 24/7 oba munana gwakiro oba enkuba etonya olulwe luggule ate takwetagamu wadde ekikumi ate onoonyi bana agenda okulyako sente kakati binadamu ebintu ebikwewunyisa avuunika bivuunike allaka waliwo yagamba kwaaga nti ngenzi kulamu bimpeddeko mangu dakiika bbiri nga tewali buzibu kimala abitegedde oza takumanyi byoyagala byonna byonna ate nakumanyi nokabeerawo ng'anoonya nga kati nala imamu kyaina oba waliwali omunoonyi mu woteeri ansabireko mbagubirawo genda osaale ekiro ku musaala ofukamire osabe siba mmande sibuluko osabe sima kulaano osabe kyabulabe nnyo azaanukula omumanyi nze sijja nga kalimi kano muva mu 2011 mpaka olwaleero abakulu bamuwulira bajja kimuweereza inshallah tuyanza tuyanze gembeere bulungi program ya buza imam fenze kalungi ya musafata kubina mpere haji pro akutumira nyaga nti wa mukyawa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Palm FM ekkula ly'omuntu wa bulijjo Palm FM ekkula ly'omuntu wa bulijjo Adhan kuchukumu sana kutunisi mwenda Pal FM ekuletedwa BMK Group of Companies. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ya gambo mbaka wa Allah ukusasira kwa Allah kubele kuye ne mirembe idha sami'tumul muadhin wimba mulido muazini faqulu mithila ma yaqulu muadhin muddemu ngo muazini wa gamba Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ashhadu an la أشهد أن لا